Ne bannyabo mwenna abali ku Agida Live, lunaku lwa njawulo, songa leero tuzze kuttaanya nsonga za mukulu Retired Lieutenant Ssenoga Frederick, amaana enzaalwa y'oku kyalo Ndimulaba mu ggombolola y'Empenja mu Gomba District, ng'ono nno yazirwanako, eyayingira amagye oba yayingira obuyeekera, y'omu ku bayeekera abalwana 1986 bagayingirira nalamugira 83 83 nakukukira omwo paka kufuuka lieutenant, era lieutenant eyiye yagikolerera nga bwe ka video kali ke mwalabyeko nga mukambwe muzibu. Yagambye nti nze ekya lieutenant nakikolerera, so alina more of authority okwogera ku bintu ebimu olaba bitambudde nga tebitambudde bulungi nga ye bw'abiraba, oba nga birina entambula gye bitambuddemu etali ntuufu. Era wano obujulizi bwe nnina ndabyeko wano ku Atirale, ndabako wano nga bano ba Obi abamu agamba baafa. So gwe wenna abadde alowooza nti ono si lieutenant, ensonga ziri serious n'obujulizi we buli buno tubuyina wano ku Agida Live, eddoboozi ly'eggomba. Mzee Frederick, buuza kuba tulaba. Kansooke okutwala okwebaza Agida omukisa gwe mpadde n'enkyalirako awaka wange. Yes, sir. Etera kunsanga mu kkubo mu mawoteeri, naye leero esituse n'ejja n'ensangira ddala awaka. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Naffe tweyanzizza okutuwaayo akadde taata. Akadde nnina okukabawa okumalawo obumulumulu obujja bubeerawo mu gye mubikwatira n'abalala. So kaakati akadde nnina okukabawa. Yes, sir. Ensi okumanya gye nvudde wange si mutono. Munene. Munene. Naye ne neebaza Katonda nti akyankuumye nga ndi mulamu. Kye kituufu kirungi. Kale mwenna abali ku mukutu guno abanaabeerayo nga bamubiraba, bino si byambu, si byakwesoma ate si kwesooka. Kituufu wabikolerera. Butuufu nabikolerera. Era n'obujulizi obulina. Obujulizi mbulina. Naye engeri abasajja gye wabambalira kwolwo olunaku, ne basigala nga bo si basanyufu. Ekisooka kati nga kino abamu baali bagamba nti atuwa obujulizi nti yali ki yazirwanako nga ye bw'akiyita, abamu baali bakiyita kyakusaagasaaga. Abagamba ntambula ne bajja eno ne nja mu kitundu ne nnambula. Ye tusooke naye akasonga kwasooka okwogerako, otambula ne bajja eno ng'olambula ku kitundu. Abamu kyatweraliikirizaamu ku sayidi y'abali be njogerera. Nti bajja eno mu kitundu kyaffe. Muyinamu kye mubalamu? Tetulina kye tubalamu. Nja kuzzaayo mu kuziika Major Kiyengo. Natambula ne Brigadier General Byuma. Ebyuma, ya, namulabako. Era bulijjo mpulira omwogerako. Era yankomyawo mpaka waka wano. Kati gwe bw'ondaba eyo nga ntambula, be ntambula nabo, be mba siri mu mmotoka yange. Yanvuga n'antuusa wano. Ewaka. Brigadier General yakyasaavinga. So anvuga n'antuusa wano kubanga mmanyi okuva emabega. Kuva mu nsiko tamtegeeredde wano. Kati gwe bw'ondaba awo nga ntambula. Ndi wa bulijjo naye ate gwe ky'ondabamu si kye ndi. Ate n'abo si kye bakulabamu. Abo balina kye bamanyiimu. Baali ba brigadier. Ba brigadier general. Ndya nabo bajja n'ewange we nkolera ne tutuula. Akasimu bakubira direct. Direct simali siyita muntu. Ne mugamba A, B, C, D. Era ku olwo olunaku Katonda yabayamba singa mwankwatako already eggwanga lyali limaze okumanya kiki ekiri ku mukuziika. Ku ddakiika eyo yali baali bali awo. Sikutiisatiisa, baali bali aweya. Baali bali aweya? Baali bali awo. Ng'otakudde entalo zo bo baziyingiremu. Ate zaali ntalo, omuntu oyogeranga amazima. Ekisooka, olumba olwo, olw'omugenzi Kato, bannange mwenna bali mu kutulaba, olw'omugenzi lwe tuli mu Kato. kwogerako olunaku lwa 21 lwe baziikirako taata w'abakunga Ronald. Omusajja ono we yaviirayo n'ayambalira abamu ku bantu oba abakiise baffe aba Gomba District ng'abagamba era ng'abatuma Bakyuseemu mu nkola gye bakolamu ey'okukwata omugaati ye kye yayita oguteeka mu nkwawa nga tebaguzza waka, era n'abaako amannya agamu ge yamenya. N'owawaka se mwe yagendera. Mbadde manyi wawaka muntu wonnyo wali tolina muyisaamu ggaali bw'oti. Bw'oliba n'omwana n'omuleka okukola ensobi n'agenda bw'atyo, atalifuuka mwana, baligamba ekyana kya gundi. So walina omukwasa naye ekyuma. Naye olina omukwasa, ate tomukweka, mubuulire ekituufu. Nti ndayiro. Naawe kyusaamu. Mba nkuvumye. Yali akubirako akasimu okuva ku olwo? Tannankubira. Ndayiro olinda kimu taata wako. Oyagala male kutabanguka ate ogambe nti taata yaŋŋamba. So kakati abantu abasinga tebaagala kwogera ku nsobi zaabwe. Kiraba. Buli lw'olikyawa okubuulirirwa olikyawa okumanya. Bayibuli bw'egamba gye nsaba. Nti bw'olikyawanga okubuulirirwa n'okumanya toli kufuna. So weetaaga okufuna. Funa nze kye nkugambye. Tuula wansi ogambe naye omusajja ono kyaŋŋamba kituufu oba si kituufu. Ate bw'osobola nkubira akasimu. Nera mbadde ndowooza nti busimu awo bwa sibufuna. Tofunanga wadde? Yadde. N'aka Obi yakulemesa osoma Ssebulime teyakkubirako. Ate kati Ssebulime ŋŋenda ne ntuula ne mmusaasira. Oyo yandibadde agamba nga era bw'akyogera nti ammanyi. Yammanyira mpenja mu kiraasi. Ebyaddako teyabimanyi. Ebyaddako teyabimanyi. Teyamanya nti watambuzako n'ebigere paka. Kati ekyo takimanyi. Teyamanya nti walyako ne ku muwogo omubisi. Omubisi. Ng'emmere n'endya ne ku mpengere. Olumu n'ensiiba empengere n'enzirya okumala wiiki nnamba, emmere tefumbwa naye oyina empengere mu kikebe gy'olya. Yakoma kumanya kya mu kiraasi. Kya mu kiraasi. Obbi wange. Obbi wange. Kati Muzeeyi Ssebulime nno ogenda kusangulayo ebintu ebimu okusinziira ku kye tulaba wano. Omusajja ng'ekifaananyi nga kino yennyini nnyini naye tokyuka. Naye nali nkyaliko n'amatama nga kwegali, nali muto. Ekifaananyi nga kino omusajja bw'akikulaga wano baali ku Nateete. Nateete poliisi nga twakawamba 86. Eliberation. Nga z'omwezi 21 ogwokusatu. Ogwokusatu. 86. 86. Kino ekifaananyi. Ekyo ekifaananyi. Eyo eyaffe yayitibwanga Squad 8 kubanga tetwayina poliisi. Awo twaliwo nga poliisi e Nateete. We mwasookera. We twasookera nga twakava mu nsiko. Zizi ennaku z'omwezi 21 ogwokusatu 1986. Kaakati gwe Ssebulime ammanyi. Ekyo wakimanyaako gwe Ssebulime? Sisuubira nti akimanyi. Era talikiraba. So yandizze n'ambuuza. Ate era bwe mba nkugambye nti olina ensobi z'okoze, gwe tokola kunyiiga. Wabula kwata akasimu teekamu obwetwaze obuuze. Ogambe naye kiki? Kati gwe oba bakuwa olugambo bakuwamu folosi kati ng'okugamba nti Ssebulime yabatunda yatunda ekibiina kyammwe. Tetunnaba kugaana. Omwaka si gwe guno ogusembayo? Akomewo yeesimbewo. Ategeere. Akomewo agambe nti nze chairman. Era awo ndowooza abamu bo mu kulaba tulaba nti kirowoozebwa okuba nti omukolo guno ogwa Erozido gwali empenja. Balowooza okuba nti amaanyi ge wateekamu akadde ne ssente oyinza okuba tewayanukulwa bulungi. Bo balowooza okuba nti obusungu obusinziira bujjaawo obubambaze otandika obbagamba kubanga olabibwako mu katambi ng'oyogera eri mu maaso g'omukulembeze pulezidenti w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni ng'ogamba nti nze omu abatandikira mu Black Bomber, Black Bomber nenjija mu 7th Battalion. 7th Battalion. Ffe twasooka okufuna DA yasooka mu Mubende. Nze nasooka district administrator yayitibwanga Isirayiri Kabwa. Kabwa. Mu Mubende. Ffe nze nali chief bodyguard we. Kiri kuliko di Mityana mwonna. Omanyiddwa. Manyiddwa. Kati gwe yandaba mu bitabo. Yakuumanga Kabwa. Kabwa district administrator Isirayiri Kabwa. Gwe mukuuma. Nze namukuuma. Ono gwe togana naye yakuumanga Isirayiri Kabwa. District administrator wa Mubende. Muzeeyi Museveni yasindika ebintu okuyita endayiga bye twafuna ku mwalo. Ng'ebintu ebyo tuyina okubitunda mu bitundu bye twali tuwambye. Olwo ebyo bibaawo nga tetunnawamba Kampala. Genda e Butayunja. Wali mu kitongo. Babuuze ebutayunja ku ggombolola bagambe Isirayiri Kabwa bwe yaleeta ebintu wano mu biseera by'abayeekera ani yali chief bodyguard we? Bajja kugambira nti Muzeeyi Ssennoga. Bajja kugamba nti muzzukulu wa Gadi Mukasa, kubanga baali bamanyi Gadi Mukasa ekiggwa ye jjajjange azaala maama. Awo nga waliwo ne mwannyinaze Namusoka ali awo Kyabadaaza we yafumbirwa kati. So bajja gwe obabuuze obagambe nti Isirayiri Kabwa yaleetako wano ebintu sabbuuni n'omunnyo bye mwawanga bitwawanga ku bantu nga tubitunda mu busente obutonotono. Abantu territories tetunnawamba Kampala, mukyali tukyali mu nsiko, olwo tuli mu ceasefire. Ogende Kakonde, ogende Kakonde, then ogende Naama, ojjaawo wonna Emityana twalinawo n'ebbaala mu biseera ebyo bagiyitanga hotel, bagiyitanga Namitala. Namitala hotel. Olaba ekkubo eriva ku ggombolola waggulu we liggukira bwe opposite awo. Buuza hoteri yali awo litunudde ku ggombolola. Buuza nti hoteri Namitala yali ludda wa wano. Abakyaliwo bajja kubanga bakubuulira. Gende Namukozi. Namukozi era Emityana wali. Obuuze walingawo omusajja John ye yatuvuganga trooper, linnya lye eddala ndyerabidde. Ye yavuganga trooper gye twatambulirangamu ne Isirayiri Kabwa yali myufu. Tukoze ebintu naye abantu bwe batulaba tebatusuubira, ate sente ezo zonna ze twatunda mu bintu Muzeeyi bye yatuwa twaziterekanga Bbuye. Nkutwala n'ennyumba n'enjikulaga bwe baba tebagimenyangawo. Kubanga Bbuye twali ye yali state lodge ey'Obote e Bbuye. Tuwambye tutekinze over Mityana tumukutudde, Kibibi ali wansi waffe paka Katonga. Awo naona tuwambyewo mwetalira bwe muti Kampala mukyamufumbira mutwe. Nkiraba Kano Bero wali awo Ekibibi walingawo omusajja bamuyitanga Haji Badru, yali makanika, twamukwatako ne tumuggyaawo ne tumutwala Emityana nga tulowooza yali kanikanga emmoloka z'Ababote ne tumuleeta Ebbuye ne tumusiba n'atukanikira ezaffe nga talina kyakoze. So abantu tuvenga mu kwogera ky'otomanyi, soko otuule omanyi, tosobola kuyimirira ku mulembe gwa Museveni guno n'ogamba nze Lieutenant gundi ku TV n'ogenda ku radio n'ogenda mu bantu n'okyetuumye. Akyagala akyetuumye. So kujeregerera okwo President mugambye bwe wansanga Ebbuye nga bankubye okugulu, n'oŋŋamba ekyama kitapanga, nkubuulidde emmoloka mwe yali atambulira teyeewakana, yandingambye vaawo vaawo sikutegeera, naye yaseka busezi n'agamba omusajja oyo okyaliyo. So kati mu kutunuulira nga tulowooza nti oba obusungu obusinziira awo n'ogamba nti Museveni mbadde ndowooza President agenda kugamba nti musajja wange Ssennoga, oba nsooke nze ngende gye mbadde njagala okugenda, nti ewa Museveni okonkona n'oyingira oba olina ekkubo ly'olina osooka oyita. Kaakati nsuubira n'ayogera nti Saali Mujaasi tasobola kutuuka wali Museveni, era naye alina ekkubo waayita. Kati nze ate nnina enkizo ku ye, ye asobola okuyita eyo ne bapangapanga, naye nze ntuula wano ne nkwata essimu yange nenkubira minisita ne mugamba minisita ensonga gundi ne gundi ne gundi ne gundi tetambula bulungi, meseji yange yeno bw'oba waliyo mu kuggulawo essomero mu kuggula autobiography yange akatabo kange kaggulwawo nga mwenda ya nagamba owekitiibwa Kadaga alitwala Kadaga ne mugamba meseji eno gintwalire gyeyina okugenda n'ogimutikka bulungi ngimutikka. Era yali akimanyi yali egenda wa president. N'omukulu Ssebo Rebecca alitwala Kadaga si kye kintu ekyangu ky'okusisinkana. Naye ate gwe omusitudde omulese empenje. Omulese empenje. Nawve Nsebulimu aleeteyo omu wa NRM, aleete omwogezi w'ekibiina kye NRM amuleete wa. Bw'atwala nze. Tusaba atuleetereyo agende mu kibiina. Tanga Odoi. Asitule Tanga Odoi amuleete empenje. Naye ng'omuyita mwangu okuleeta. Bwe kiba kyakusaagasaaga. Ne Kadaga si mwangu. Ne Kadaga si mwangu. Kati abantu kitulema kiki? Koppa kyenkola okyongeremu ebirungo ebisinga ku kyange. No. Naye ate ggwe tosobola kunfeebya ng'ate abali waggulu bampanika. Ate ggwe anti oba kizibu kiri ku ffeffe mu bitundu gye tuzaalwa ne gye tuva, nti ne mu bitabo ebyawandiikibwa bagamba nabbi talagulira bwe bamuzaala. Kaakati bikyukamu nti olwaleero embeera abantu gye bakoleramu ebintu byabwe. Ekisooka ffe twatuulanga ne Museveni mu nsiko n'atusomesa omuntu bw'alina okweyisa, naye nga kye yasinganga ennyo okutugamba, mwagale nnyo ensi yammwe. Yabasomesanga okwagala ennyo ensi yo. Kati nze bwe nkyawa ewa mwami Bakala nzaala, njagala ono nkyawe mwami Bakale kitange yanzaala, njagala ani? So naawe kyozo eyo gundi bagiyita batya patriotism. Patriotism gy'okomezaawo eggomba. N'ogamba kanzimbewo kusomero we najja gy'oyita gwe wagituma university yo, secondary yo, Mpenja primary. Naga ne kambaterewo ekizimbe kino. Era kikwetaagisa naawe okwogera ku kizimbe kyo kye wakola ki. Kyetulowooza ffe ate ffe abali abannakyalo abatuufu nga nze, kyetulowooza nti bw'otuuka nga mu maaso g'omukulembeze akogamba nti aa, naye watuuka mu maaso g'omukulembeze n'omugamba muzeeyi ekyo ekizimbe ky'olaba ekinyirira kyange, era watuyigiriza okwagala ensi yaffe bemu ku byenkozeewo. Netugamba nti omusajja tayagala mugaati kiki? Ne bwe nali mbikola teyampa, naye ate olugambo lwe muyina mu kyalo mugamba mu gavumenti yampa ssente nenjija. Kati Kadaga okumuleeta yajja abalirire ssente ze yampa. Naye nga kakasa tolina mu mukono gwonnaamu? Eno mpewo era bwa buli muntu ayinayo wamanyi nti gundi yampa ssente, obujulizi bujje, obujulizi abuleeta. Ate mumbuuze nze ezange nazijjawa, nange nja bubalaga. Kati ye amanyi nti nazijja wano kubanga lwe wazimba eba lwe watongoza akatabo olugendo lwa Gyenvudde wange. Gyenvudde omusajja ono yamutongozanga ennaku z'omwezi 9, omwezi gwali gwa 9, gwa 9. Yatongoleza Mpenja ku primary, era omugenyi omukulu yali alitwala Kadaga ne mukama wange, era omu ku bamu be wataamira eggaali Ssaalongo Ssemata Gomba yaliko. Naye ng'ojjukiza nga mu mutima gwo mu katabo ako wateekamu n'olugendo luno lwendaba wano. Ssente ezimu zayogerako ezazimba luno lwali lutalo lwe e South Sudan, ng'agenza okubanja ssente ze yali akoledde Abasudaani ezaali zibalirwa mu buwumbi n'obuwumbi. Mu Sudan n'ajjayo ekiso amusaleko obulago. Obujulizi bwali yali bufe titobanja. Yeah, oyo ye system bw'oba obanja e Sudan oli n'alemererwa okukusasula, either akutta. So kati okubanga ekijjukizo ekyalowooza nti bannange olaba nalwana olutalo ne ndumalako, ko alwana olutalo lw'omunsiko ddo Mukama n'akuteekako tewafuna wadde enkovu wadde. Njirina eri wano. Era we nagamba muzeeyi nti yansanga bankubye okugulu kuno, naye essasi lyayita bbali. Ebyakatonda kuba ndaba towenyera. Ebyakatonda bizibu. Saalinako, abamu bagamba bullet proof, abalala bagamba madagala, naye saayina mu nsiko tetwalina basawo bayinza tuwonya masasi, naye nali nzekka, naye lyayuza buyuza nnyama ne ligenda. Oyinza okugamba wali wekka, naye nga ewammwe muli bantu muli balwanyi nga gwe tokimanyi. Jjajjange wa kitange yesesa eŋŋendo, yalwanako ku Ssematalo owookubiri mu biseera bya Kabaka nga bagoba Abanyolo okubazzaayo. So kisoboka okuba nti nnyinza okuba nga gwalimu. Ate ne jjajjange Gadi Mukasa Mutasingwa ekiggwa mu Busujju yali musirikale wa Kabaka, yaliko omusirikale wa Kabaka ku neerabiddewo ku Muteesa tu Kuba njijukira bajja be baali bakuuma Ssekanyonyi, Katikamu eyo nga gyali. So kati nnyinza okuba nga omusaayi ogwo omusaayi mweguli, kubanga si kyangu esasa okukulumba okuno ne lijjawo ennyama. Naye kati laba ate olutalo lwe lukutwala guno mwaka ki? Ogwo 2009. 09 29 wano wali oggwereddewo Sudan. Nali nzigwerawo e Sudan. N'ogamba nti ku ssente zange najja e Sudan, kankwate nteekeko ku yunivasite yange ettoffaali. Kaakati ekintu ekyo kijja kitya okutuuka okukola essomero eryo? Nalondebwa okubeera chairman w'aba OB ne ba OGs nga baleese sisitimu ey'okuddaabiriza Mpenja, nga nze nkulira olukiiko olw'e Kampala. Ne nkola nnyo ndabe nti ekintu ekyo kibeerawo, naye bwe napangisanga wooteeri we tunaatuula ku Papapo nga bajja basatu abazze okuteesa, abazze okuteesa babiri. Kwabo abajja kuliko Ronald Mayinja, obwo obujulizi abulina, kuliko Kaweesa ow'empanga eri, so ayina munne wono omwana azimbye wano ku kisaawe. Ono Kaweesa si ono wa Miras nani? Ayina ebeera Kasenyi. Abo be bantu taata wa Ivan Kalolo. Taata wa Ivan Kalolo. Oyo be bantu abajjako mu lukiiko nga tutegese tugende tuteese ku binaazimba Mpenja. Mpenja n'omukulaakulanya. N'omukulaakulanya. Nga mwe abaasomerawo. Kati nze nga chairman natunula ne ŋŋamba, bwe mba nalwana olutalo ne ndumala, kubanga wali bwe nkuzzaayo emabega ku lutalo lwange olwo, nfuna ntya okubeera lieutenant nga nze ofuuka ntya lieutenant mu magye ga Museveni? Nze bwe nali nnyingira saayingirira mu magye ga Kayiira oba ga Bampanga, no. Wayingira nga muyeekera? Nayingira mu magye ga Museveni, nayita Bukomero ne ŋŋenda mu ddwaniro, bayitayo mu ddwaniro oyitaawo, ekyo ekitundu kyali kyakyaligonza. Eyo gyenva ne tukomawo ne tujja nga tutambula ne tusala Bamusuuta, ne tusala Bukuya, ne tusala ne tujja mpaka lwe twakwata Mityana. Awo waliwo kasitole kawanvuko, olugendo luwanvuko, okay, okusobola okukwata Mityana. Nze afende Kyaligonza yatambuzanga, yalina omuggo nga mumpi bwe guti, naye nga bwe tuba tukola training tujjamu amasaati, naye nga aganfumita nnyo ku lubuto kuno, nangamba gwe wabula toli Muganda, olabika oli Mukiga oba oli Munyankole. Ne mugamba nedda, abantu abange. So kakati gwe atamanyi, kati gwe buuza Kyaligonza, era gwe yawakanya, era gwe awakanya ti omusajja talina kyatugamba, omusajja oyo talina kyatugamba, gwe buuza Kyaligonza. Awo twayinawo komandanti baffe, twayinawo olwaleero waliwo kati baŋŋambye Kano Kibirige, baŋŋambye ali Mukono mu 7th Battalion, tumaze okutegeka 7th Battalion. Awo twalinawo Kibirige, olwaleero Kano ali mu Werese Creation side z'e Mukono. Twalinawo twalinawo afende Kawagga, Major General olwaleero aliwa ng'avuga Land Rover ebiseera biri V10, twaziyitanga V10. Okay, obwo twalinawo Kiyimba, twalinawo Mwenye Muzeeyi, Mwenye Muzeeyi, twalinawo Koleta, nga bonna babeera awo. Koleta gwe tulaba ennaku zino, gwe mulaba ennaku zino, era bwansanga ngamba kijana okyaliyo, nakukumbuka buli lwandaba bwati nkujjukira, kiba kitegeeza nkujjukira. Awo mu ceasefire awo olulimi lw'ekijaasi essaawa eyo Buye, engeri gye yali State Lodge, walingawo amayumba mangi. Kati bannaffe abamu abataali wano abakulu bajjanga okuwummula awo. Twalinawo afende Biraalo, afende Beero yali yatwala Kibibi ng'akwata mpaka Kabasanda. So abo bonna bantu bamanyi kati yafa Beero. Okay? Kati gwe bw'oba tomanyi teweekaka kummanya. Kakati tumala okuwamba, nze bandeetako okusoma, bantwekako mu kusoma artillery nga ndi Ggulu. Wankoko. Eyo yali Wankoko. Eno Wankoko. Wankoko garage eyo. TPT. Yali ekola ku be baali bakola Tanka zifudde, emmotoka zifudde nga zikanikibwa Wankoko. Sergeant Nsibambi. Nsibambi oyo yakyaliwo era gwe ntambula naye. Retired. Retired. Walakira Muhammad. Abo oyo naye gyali. Nebisaso Livingstone. Nabo gyali. Bebamu kuba OB. Ba OB bange. Era bujulizi buno weebuli. Leero twazze kubalaga bujulizi obulaga nti omusajja munnamagye omutendeke newankubadde yagawummula ate munnansiko. Yeah. Nze saagayingirira bweru nti namala kubaamala kuwamba ne ndyoka ngeegattako. Tubazizza eno ne mu nsonga z'olutalo okubalagira ddala nti ensonga gye tuliko eri serious. Ensonga ya moral authority yali mutuufu okwogera ku nsonga gye yalina okukola okwogerako nga ye munnansiko. Olwaleero biki ebinnuma nti mu maka ago mwe twali waliwo omugenzi Kato. Omugenzi Kato era we w'omugenzi Wasswa. Bonna we wantu waabwe. We waabwe. Wasswa ava awo wennyini mu maka ago. Agenda ewa Namutamba. Wawulira nnyo nga boogera ku bantu b'e Namutamba. Nabalaba nga babasitwala mu lutalo avaawo agenda e Namutamba okulaba abantu abo abaali bali bantu be. Abantu be e Namutamba. Namutamba gy'awulirira amawulire agoogera ku Museveni omuyeekera. Omusajja yazze omuyeekera Museveni. Museveni. Kubanga ffe mu Gomba mukimanyi bulungi tetwayinamu Museveni. Kati ababadde tebakimanyi olwaleero mukitegeere nti Museveni mu Gomba yajja teyaliimu. Wasswa bw'agenda okukyala n'awulira amawulire ga Museveni. Omununuzi wa Uganda ebiseera 1983. 83, I think kyali 84. Okay? Aleeta message eva emubende. Namutamba agireeta Gomba. Onfuna? Mpulira. Bw'agireeta Gomba yali vice wa Mumyuka, I remember, Wasswa. Ajiguza yali oba wa Gombolola oba yali wa Muluka, one of the two. Naye ajiguza Kabendera ku kisaawe wano. Omugenzi Kabendera ku kisaawe. Agimuguza yali mwamuka Kabendera. Ajiguza mwami Kabawaya Ntoniyo. Endi mulaba eri. Ajiguza mwami Kawungu. Era ndi mulaba eri ng'omalako ewaffe odde ekabosi. Oyitamu. Basaasaanye message eyo mu bantu nti waliyo omuyeekera gwe bayita Museveni. Tumuwagire era tumuwa abantu. Abantu bamwegatteko. Bamwegatteko. Tusobole okuva mu mbeera embi eyaliwo. Awo empenja nga abayeekera amini abamagye govote special force weri wa kibibi buli wamu buli kanyomero era be batta abantu n'abayitamu bw'atyo. Message eno egwa mu bayeekera. Mu bayeekera. Bakayiira bakasirye eggwanga kasirye eggwanga yali wali Mukasa. Kasa wali bw'obeera egindi bw'obeera ekanyanya ku nsalo ya Gomba ne Busujju. Ne Busujju. Bakulengeza ekibira Kasa. Kye bayita Kasa. Omwo nga mulimu abayeekera ba Kayiira amene kasirye eggwanga nga gyali. Nkoma nga waliwo abayeekera. Sala jangu ojje eno enkole. Enkole waffe Bujege. Bujege. Eyo nga waliyo ate nayo aba ekibinja ekirala. Okay? Kati nga ffe twasigala wakati. Naye nze nga siriiwo nali welo baalimu. Naye nga mukyali eri. Olwedde nga tukyali eri. Mukyali ngoma muveeyo bwe mutyo. Engoma nze saagenda, nagendayo nga ewawedde okuwamba. Nagendangayo nga bawedde okuwamba. Naye nga tuvudde gye bayita mu ddwaniro, nze mu ddwaniro gye nva. Wayingirira eyo. Mu ddwaniro bw'otuuka e Bukomero, gwe buuza nti gye bayita mu ddwaniro yewa. Eyo mu lukoola munda eyo. Gye nayingirira. Mwe mukyali mu ddwaniro ng'eno empenje waffe ebigambo biri mu kutambula. Biri mu kutambula. Bituuka ku bakasirye eggwanga bakayiira. Awo olwo twali tumaze n'okujja tusembera yana tetunnamukwata. Kati ekiro kyakya kimu Wasswa ne bamutta. Bamuttira awo, aba afuluma mu nnyumba adduke, abayeekera ne bamutta. Oyo teyattibwa magye ga Obote ne bamutta. Lwe lunaku lwe lumu lwe battirako Kabendera, lwe lunaku lwe lumu lwe battirako Ntoniyo Kabawaya, lwe lunaku lwe lumu lwe battirako Kawungu. Empenja awo waliwo omwami gwe batta, bamuyita Kalikulubu. Olunaku lumu batta abantu bataano abaalina message etambuzibwa mu bantu ereese Museveni wa Mugomba. Ekibassa ate abayeekera be batta. Abayeekera bano tebaali ku Museveni. Olwo tebannaba kutweyungako, bakyalina mu byabwe, nabo bali mu byabwe. Oh, Kasirye Ggwanga mwamusanga luvannyuma. Era n'okutweyungako nze yatweyungako nga ndaba ng'alina pick-up eya blue erimu ebimyufu bwekiridde abo cabin. Naye onoonsonyiwa kale omulemirembe omukulu Kasirye Ggwanga, naye kumba bbalala za Kasirye Ggwanga ebiseera byabeera teyabakaluubirizaamu. Kaakati bwe twali tulwana ne Museveni, Museveni yalina ebigendererwa nga ye omuntu, n'amagye ge. Kuba nja kujjukiza nti Museveni mwaba mulaba leero si y'oyo. Museveni yatandikira, Museveni yatandikira ku mulembe gw'Obote 1. Okulwana oba okubeeramu? Okubeera nga ali mu magye. Nga ali mu magye. Najja ku Amin. Obote 1. Najja nayingira Amin. N'Amin. N'akomawo Obote 2. N'ava ku Obote, najja ku Muwanga. Najja ku Muwanga Lule. Binaayisa. Binaayisa. Nga waali. Lutwa. Kati Lutwa agenda teyayingirako mu Lutwa. Kati ku Muwanga, ku Obote 2 ng'ayingidde akalulu kagaanyi, wagendera mu nsiko. 81. 81. Nayingira ensiko. Kati omuntu abafuze, abadde mufuze okuva mu mirembe 6, tomugeraageranya naawe ojja olwaleero. Yakazuukuka. Okusenya amannyo. Kaakati bakayiira bankwanga bayina mentality nga yakumpi, naye nga ye ate oli abadde mu bukulembeze ku gavumenti 6 ez'enjawulo, ebyenzenjawulo. So yalina ebigendererwa bye nga bingi, ajja azimba, alina profile jajja azimba mpola mpola, jajja azimba tuuka akadde okusisinkana bano. Kati ffe tugenda okuva eri bano bandibadde bakoze ekyandibayambye, naye nga bwe bagamba nti omusumba omulungi taba musumba mulungi waabwe. Kaakati bo bwe babeera mu Buganda, ndowooza balina nabo bye baafumba ne bitajja. Kaakati ate Museveni n'afumba ebibye n'abigira ddala mu Luweero. Museveni amanyi Omuganda ky'ayagala, Museveni amanyi Omukyoli ky'ayagala, kubanga ababaddemu amanyi buli omu ky'ayagala. Wano wonna mu Uganda abatambuddemu, ababaddemu bulungi. Bw'ogenda e Bugisu osanga n'akugamba gundi oyo akyaliwo. Najja Egomba n'agamba ogwo omutwe gukyaliko naye. Egomba ono, Egomba eno nayinayo omuntu wange gundi akyaliyo. Kaakati agenda abuuza. Ku erozidde namulaba nga bamunyomeza shigani. Naddamu n'aginnyonnyola nga mugamba nti eno yabanga ey'ekisasi ekimu bw'okuba n'ebuguma ng'osooka n'ogissaako wansi ewole. Yabanga aba y'abakyala, yava Egypt. No, yava Libya. Yava Libya. Era eyo nze nagimugamba nti waleeta shigani kwe natandikira. Kati gwe atali omutwe gwa Museveni gukyajjukira emboozi. Abimanyi. Gwe wawulira yenna teyandingobye. N'omugenzi Tom Kiyenga omulemirembe naye yamugamba nti musajja gwe watawaanya. Nnyo nnyo era kinga Kiyengo yali nti yayina okwagala gavumenti. Kiyengo yali asobola okuwamba amagye amalala gonna n'afuuka president mu kutambulatambulamu okwo, kubanga Kiyengo yakuba Museveni mu lukoola n'amubuzaako ki emirembe, n'abazaayo, n'atuzaayo, n'atuza eno, n'atuza eno. Yamanya naye n'ajja ne siyaasa n'akwatagana n'abantu abanyanya kye bataayina n'abakyoli n'abalango. Ate ekyayamba nti Kiyengo yali alwanira mu kitundu mwawuliziganya olulimi. Ate ono ye n'abakyoli bamuwulira. N'abakyoli bamuwulira. Ab'embaale abaki abagisu bamuwulira. Abe kwegamba ye Museveni nga profile ye yagisoma nti Uganda yonna ngyetaaga wamu. Ngyetaaga wamu. Ate bano bo kye bataalina balinanga region nti nze bwe nsinziira ebbombo nja kukoma ng'oyise Luweero nkomaawo. Kati ate wano tuli mu kibira kya wano e Busujju gundi wa Mityana tugenda kukuba bwe bwe tukomaawo. Kati nga kijja babeerera kizibu. Kati ye n'ajja ne profile ekwata awamu. Akibaguza. Akibaguza mujje tukwate omusajja. Ngenda kuwaayo olugero lumu, I mean akasitole. Bwe tumala okukwata Katonga, tusigaza barracks y'e Kasajjagirwa Masaka. Nga gye butannaba kuwamba. Nga temunnaba giwamba. Kati ekituleeta okutulako Katonga, omujaasi bulijjo bw'oba olwana biri ebintu bibiri by'osooka okutunuulira. Kukutulako wanaava buyambi n'okuleka omulabe w'anaatolokera. Okutulako ewava obuyambi. Awava obuyambi. Obw'omulabe obw'omulabe gw'olwanyisa. Kati ate n'omulekera exit. Omulyango w'anaafulumira. Agende. Agende. Nga mulwana. Nga tulwana. Eyo ye system gy'okozesa. Kuba tosobola kusalako n'onsalako n'omuzingiramu n'ondeka kuba awo tujja kufa nnyo. Naye tukulekerako exit w'olina okuyita. Ate ne tuzibira. Tuzibe olw'e Masaka, olunaaleeta tebakyayita. Kati ne muleka oluyitamu okugenda Tanzania. Oba dda Tanzania ye yamanyi. Yamanyi naye omulesewo yafulumye. Tumulesewo afulumye. Okay. Kati eyo enkambi yali etwalibwa yafanga Major General Julius Oketta. Oketta. Okay? Ye yali atwala Kasajjagirwa we twawambira. Bwe tumala okusalako Katonga, barracks tugizingako. Eye Kasajjagirwa. Ekya Kasajjagirwa. Baayina emmere, baayina emmundu, naye nga tewakyali kufuluma. Ne batama. Barracks ne batama, emmere ne bagirya n'eggwawo. Julius Oketta n'agaana okutwegattako. Ffe nga tekitunoonya abali munda mukkirize twegatteko. Era emmere bwe yabaggwako tebakyalina ddagala, tebakyalina mmere. Salim Saleh n'abagamba muleete Julius Oketta tuteese. Yayogera nabo Salim Saleh. Anti olwo kati twalinanga message bwe zirina okuyita okumanya ekiri munda n'abali munda baagala ki ebweru. Ekiri ebweru. Okay? Kaakati nga message ejja nti Julius Oketta vaayo ojje olagira tuteese olagira amagye bafukamire. Ffe tukuyisewo ekyaffe. Mutwegatteko. That was just kutwegattako. Kantu katono. Kantu katono. Naye nga iwe yalaba kaali kanene. Nga tekaali kanene. Ate nga tewakyali wafuna omuyambi. Buyambi tebukyajja, bujjanjabi tebukyajja, abantu be batandise okufa. Batandise okufa. Beekyaye. Kati nga all in all mulina okukkiriza. So Julius Oketta atuukirira Saleh, batuula, badesigninga amagye ne getwegattako. Ne tweyongera okufuna emmundu. Ne mwongerako ku mmundu. Ku mmundu. Emmundu neddamu n'eseka. Neddamu ne. Kati awo ekyo bwe kyaggwa, muzeeyi aliwa Nairobi. Ali ku ceasefire, peace talk. Peace talk. Bakyateesa. Eno batugambye tetuddamu kulwana. Naye ffe bwe batugamba nga tetuddamu kulwana, ng'abaffe balina Afande Kawagga oyo kyemmujjukirako yali mukesi mulungi. Era bw'olisanga ye muntu eyali mu 7th Battalion ajja kukubuulira Kawagga. Kawagga yasalanga n'ajja e Buloba wano. Kampala wano. Wano. Mityana Road. Naye nga ffe tuli wali Buyala ku kyuma kya Mugwisa ekya sabbuuni. Nga teritole yaffe ekoma ku Leerwe. Olaba Leerwe eyo eyita awo. Esalawo awo. Kati nga ffe we tukoma. Abadde eri awo ne tuddayo mpaka Mityana. Ye n'atoloka. Ye n'ajja n'abayingiramu. Ebuloba awo waaliwo emmundu ezitagambika. Zonna nga zitutunuulidde Emityana. Naye olunaku ceasefire lw'eggwako yali yatusomye dda. Kitundu gundi kirimu emundu bweti, kitundu gundi kirimu emundu bweti, kitundu gundi kirimu emundu bweti. Kati nga mujja mumanyi we mulaga nti emundu eno eri wano, weetaaga okuyingira abasirikale bwe bati, bano bayite wano, bano bayite wano, kuzizingako. Era bwakikuba kya 12 abaawo baddukira mu underpass. Kawaga nga yabadde map. Map ng'agirina. Emala obulungi. Emala obulungi. Kye emundu yawe esesema bulungi. Mwetakako abasajja 9 ne mwetooloola. Baneeno baneeno babiri wano omwana. Ono bwe lifuluma wano bali ono olufulumya eno eno ng'akuba ono. Understand. Nkwano bino bya kiyeekera. Now abantu bannange tukyali ku mbozi y'ekiyeekera. Omusajja ali mu kusesevuggula bwino w'ekiyeekera era mune mugambe mbu si ye. Omusajja Lieutenant Senoga Frederick, omwana nno nzaalwa ye ndimulaba ewa muzeeyi Bakale. Era nga taata waali mulamu enkuyege kyamukubira enduulu. Basajja bawangaazi wuno mumulaba naye eno ffe tufukamira taata naye ssebo era akyalemeddeko. Naye omu oli abanyumiza olutalo lwa abasajja abo abake abanyanya bakubanga emmundu naye akato kasinga okunyumira akuba essasi napiga piga nyinyi wayekera munakula nsujju matako legerege tawapiga n'okuba asooka n'agwa aw'emabega n'alinnya okuba ono akulembedde n'agwa ow'emabega n'ajja naye nga bo tebagwa kava bo nga bakuba emmundu ayimiridde bw'ati. Abanyanya baalinga baki? First of all bamu baali ba Sudaani, abalala nga beetabuddwamu Abacholi n'Abalango. Balina omutima omukambwe. Balina omutima omukambwe. Fanya fujo wone. Teka regeregerege mteya nsujju. Munakula nsujju. Mulya nsujju. Tulya nsujju tetusobola. Munakula nsujju matako yake. Matako legerege. Legerege n'ayitawo n'agenda. Kati oyo aba afudde. Abasajja bakambwe. So entalo zino lwaki ndowooza naye omulamu ogusinze ennyo okuleeta gye ndi gw'abantu aboogera abanjogerako ku nsonga y'okuba nti bamanyi nnyo. Bakumanyi nnyo, toliwo amagye togendanga nayo, just wali wa mucaka mucaka n'ebiti, gwe ne weteekako ebitiibwa. Nokumakya n'ogamba nti nze Senoga Frederick kati nefudde retired lieutenant. Ndowooza olava mu kibiina empenja n'ogenda mu mucaka mucaka oba tugambe nga bw'onoga ngenze mitala Maria gye wajja ebitiibwa. Kati buno obujulizi bw'oli mu kutulaga. Ekyo nsaba nnyo buli muntu ali waali etteeka weeriri ery'okweyita ky'otali era likukwata. Era linkwata. Naye ekyange sikyeyogerera mu nsiko. Ne ku ma TV. Ku TV buli wenkyala bammanyi nga retired lieutenant. Era ne wano w'osinzidde n'osigala nga wano nkugamba nti nze retired lieutenant. Museveni waali mulamu, bannamateeka weebali, abambegga ba gavumenti weebali. Ne be nali nako mu nsiko weebali. Ate weekwese toli Kenya. Oli mu Uganda. Ndi mu Uganda. Nadde bagamba nti ndisinzidde Luweero. Ndi Nabbingo, e Luweero gye mbeerayo gwe w'oyagala w'onoonya naye gwe nnoonya mu Nabbingo. Bw'onooyogera ku Senoga Frederick bakutuusa ewange. Era ne muno bakumanyi nga afande. Naye ng'oli muntu w'abantu. Poliisi emmanyi, ne wano abantu abasinga bammanyi. Kuba balaba TV nga njogera. Ng'osomesa eggwanga. Nga nsomesa eggwanga. Tudde ku byemu ebye babasomesako Museveni yali aleseeko okulwanira. Ennaku zino bw'okiraba kiri kitya ku kye mwalwanira bwe kiri? Nga tetunnaba kutuukayo awo, tusooke tudde wali mu maka ga mugenzi Waswa. Aha, we battira Waswa. Kaakati Waswa bwe babatta abantu abo. Abataano. Embeera yasajjuka naye nga bo battibwa bayeekera nfuna bulungi. Battibwa si gavumenti eyaliko. Si gavumenti eyaliko. Battibwa abayeekera abasinziira mu kabira. Naye nga battibwa lwaki? Kuleeta linnya lya Museveni Gomba. Waswa Kabendera, Antonio Kabawaya. Kabawaya n'omulala Mr. Kawungu Peter n'omulala bamuyita wali batta abantu bataano. I remember omulala w'empenja awo. On same day. On the same day. Kuleeta Museveni Gomba. Linnya lya Museveni. Gomba. Nti waliwo omununuzi omupya azze omuyeekera omulungi. Kati mumutumira mulungi. Olwo twali baali bamuyita mulungi. Kati olaba nga Yesu bwe baamutta, bwe yajja n'amawulire agava eri Katonda nti kino kye kino, Katonda akayagala bino na bino. Bannansi abaali kusiraga nti ebyo giro bitambuliza walala. Kaakati ne Gomba bwe kyali. Abayeekera abaakufeddemu, abakayiira n'abampanga be baali baagala okutwala ebitundu ebyo, era ne muno mu Mawokota nga bajjira ddala mpaka muno mu Kampala. Zino zaali teritole zaabwe. Kati Museveni ava Luweero ajja ne Ssingo nga twagala tuyite bwe tuti tukwate Masaka then tudde tuti. Kaakati bali bwe bawulira erinnya lya Museveni eyakyadde nawe egindi kaakati eyakyadde Essingo ewa banne aleeta amawulire. Tya Museveni gwendesseeri obulungi bw'alina ayagala okuguza bannagomba kumbe abafeddemu n'abalala be batwalamu. Kiro kimu kiro eki ne babasalako bonna ne babatta. Kati okuvaayo kwange abantu baleme kulowooza nti oba oli awo nali ntunuulira oba kuba Museveni teyampa. Nedda. Nga bwe bijjonkerwa. Nga bwe mujja mubyogera abalala babitebya bino, obusungu bwe yabujje Museveni teyamuwa. Nze saakolerera Museveni kumpa. Wakola lwa bulungi bwa nsi. Kubanga wava eri mu nsiko nga bakusomesezza okwagala ensi. Ensi yange. Bwe mudda emabega nze okuzimba essomero eryo nalizimba kubanga lye lyansomesa. Ne ndaba kati obwa chairman buli bwansala kubanga saayina bannyamba. Kati nze okuswala waakiri nnyonoona. Ne mbagamba nja dizimba. N'oliteekawo. Ne nditeekawo. Ndaga abantu nti kino omuntu ky'alina okukola. Si nze nnina ennyo. Naye ng'omutima gunnuma. Nalina abaana bange wano bwe bava wano ne tugendako mu kyalo. Ne mbagamba wano we nnasomera nga bagamba aishuwa daddy. Ebibiina ebyo? Bino ebifaanana bwe biti. Kugamba nga nange ndaba abaana amasomero ge basomesa nze abange tebaliyo bonna bali wano. Tebasomera Mpende. Waligambye nti oba nzimbira baana bange. Baana bange. Naye olw'okuba gye nava Museveni yaŋŋamba yagala nnyo ensi yo. Mwe mwali mwagala ŋŋende ndizimbe Eggulu, ŋŋende ndizimbe Masaka ewatali waffe. Okwegamba nabo tebaganye tikibakwatako mwalwana ne mujja muleeta emirembe mwalwana, naye nga mu kulwana kwammwe mujja okukyusa obulamu bw'Abannayuganda ne muleeta bonna basome. Of course yakola ne muleeta ebirala ne bijja bikola, naye ate okusupplyinga mu bonna basome ebizimbe ng'ebinyirira, toilet ennungi, abasomesa bafune service ennungi kiganye, naye nga mu profile zammwe ziri gye mwava nazo. Kaakati kyenjagala omanye ebintu bino byonna nga bwe bitambula, ffe abataasoma abaali mu nsiko baatugaana okubba. Temubbye. Bwe twali ku Heroes Day wawulira omusajja ng'agamba nti baatuuka awali ebikajjo ne baagala bamenye ebikajjo. Museveni n'abagamba temukwata ku kikajjo ky'omuntu. Kwe kiri ku record ku Heroes Day omuntu eyasooka okwogera yagamba temukwata ku ki? Ku kikajjo ky'omuntu. Twasomesebwa obutabba, okwagala ensi yammwe, okwagala ensi yaffe, okuwa bannansi ekitiibwa, okubeera nga tetwefuula kya waggulu nnyo. Olwaleero kiki ekigenze kyonooneka oba ekyonoonye mwe abasomye? Gwe mulembe gwammwe oguzzeeko ebisiyaga, ate mmwe abasomye bye mukola ki? Ffe twali mu nsiko tetwalina bisiyaga. Kyokka ffe abasomye be mwateerawo amasomero n'emirembe tusome, tugenze kuyiga mize gitategeerekeka, ebisiyaga toyagala wammwe mubba ensente za gavumenti. Bwe babagamba nti kaakati mugenda muzimbe, kati Museveni ave mu ofiisi yajja alaba ekizimbe kye muzimbe Mpenja kubanga yabawadde sente. Wabula ffe baatuma. Mmwe baatuma abasomye. Kati mmwe nga mmwe abalwanako ne kibaluma, kituluma. N'ojja n'otandika okugamba nti aa saazi oyitiridde naabwe, saazi komawoko ewammwe Gomba, teekawo ekizimbe zi Saazi House. Saazi House kiteeke ku ssomero kibi wonna waatadde kibi. Saazi owulidde wabi. Wabi. N'ogamba omuntu nti ku mulembe gwange. Kuba nawulirako nga awe emitafu gye beekuttaawo. Emitafu gikwekwatira bwereere. Gina bwe gyakwata. Ne mpulira nga bakugamba nti Ssennoga kati ekimutawaanya alaba ssente z'atadde eggomba wano nnyingi ate talina bw'agenda Museveni zibba yali amanyi ajja mubbira kwerozidde oba oyagala kukutwala bo bakutemera ekkonda ekkubo. Ng'ani agenda okuntemera ekkubo? Mbw'oyogerera nti oba kiyinza kigambira wano nti bannange yenna aliyo asobola okuntwalira Museveni ampe kasente antwale. Mbadde mbasaba ekigambo ky'okusaba nti nze Ssennoga sikirina. Kiddemu kiwulire. Njagala buli muntu ali waali nze ku bye nnina. Tokyasabirwa. Nedda. Sisaba. Obikoze bukozi. Nkola bukozi. Olwava mu nsiko n'owummula? Bwe nawummula ngenze mpita mu bizibu bingi. Ekyo ekifaananyi ky'olaba eky'okuntema. Museveni yawaayo ku ssente ne bantwala e India ne bannongoosa. Bwe mba sikikulaze tokkiriza nti bantema. Era kituufu. Naye yampa ssente n'alagira General Kayihura n'agamba bamutwale e India nagenda n'abantu 3. Ayagala passport nja gikulaga ng'erimu visa yange ne ngenda ne banjijanjaba. Nga Museveni yalagidde. Museveni yalagidde. Kati bw'aba asobola okugwayo ne banjijanjaba ne Kiyengo wali yamugamba nti dokita wange ajja akulabe. Nze bwe nali njije wa Museveni sajja kusaba. Wajja bulo mugamba nti ebimu bye watusomesa nze omu kubibala. Byenkoze. Era gwe kye wali owuliramu emirembe. Kye nali mpuliramu emirembe. Era bwe yangamba weebale nnyo. Enough. Nali nzikuse. N'owulira nga omutima gutowolokose. Kati ate abamuffe bali bogambye abaasomako kati fe abasomyeko awo twalaba nti gwali mugaati gwakulya nalina kweyanjala mu ttaka. Kati gwe baakugamba nti nali sisobola kumugamba muzeeyi mpaayo 10,000,000 awo teyazigaba. Yazigaba. Teyandizimpadde. Awo wennyini teyandizimpadde ensawo yaliwo. Ekisookera ddala nze ndi mujaasi. Omujaasi tuyina be tuyita abajaasi abasookerwako tuyina ba senior. Ffe ba senior bwe tuba twogera ne president tetuvaayo kuleekaana nti muzeeyi lwaki tompadde kino tompadde kino. Eyasooka Kazindalo captain ndyoke nzireko. Captain eyayogera kati lieutenant ne captain naye abasinga. Captain yasinga. Lieutenant nadda. Naddako. Owulidde? Kaakati njagala n'abantu baddeyo ate balowooza nti nze bwe kuba byakwetuma saagala kubeera Major General. Bwebanga kwegabira bwegabizi. Kwegabira bwegabizi. Oba saagala kubeera captain. Oba saagala kubeera major. Lwaki nze neeyita lieutenant okuva jjo mpaka luli? Singa byali byakwetuma singa byali byakwetuma. Tolinga mukwano gwo ne yakuleeta. Singa singa Brigadier General Byuma. Byuma. Brigadier General Abiriga. Abo bakomandanti bange kati gwe bw'oba oyagala kumanya Abiriga amanyi lwaki nafuna lieutenant. Ekitiibwa kyaffe kino kyoggumiza ennyo. Wakifuna otya? Oyinza otuyisa mu scenario awo katono. Bwe nali wano ku squad 8 nga ffe tukuuma ekibuga. Muvudde mu 7C. Nvudde mu 7th Battalion. Nojja mu 28th Battalion. Eyali ey'omugenzi Jet Mwebaze. Okay? 28th Battalion. Jet Mwebaze ono gwe waddiza emmundu mu Lubiri Emmengo. Obukuumi bwe. Oyo yali Isirayiri Kabwa. Kabwa gwe waddiza ebintu. Naddiza emmundu. Noga nedda siddayo. Siddayo ŋŋaanyi. Ŋŋaanyi. N'osigala mu Lubiri. N'osigala mu Lubiri. 28th Battalion bagireeta okuva e Kakooge we yakoma n'ekomawo wano. N'oweesogga omwo. Bwe ntuuka wano nali ku escort ya Sale. Salimu Sale? Salimu Sale. Ono gwe tumanyi? Ono nga kwendi. Naye olwo nga ffe bw'oyagala w'ogenda ffe twesogganga bwesozi n'ogamba nze njagala kubeera n'afende gundi. Wano wonna wonna 28th Battalion bw'etuuka wano batuteeka ku parade kubanga abasirikale tukeera ku parade. Oba ndi wa 28th oba ndi waki naye nina okubeera ku parade. 28th bw'etuuka wano batubuuza tetulina poliisi mu Kampala we twawambira. Tetwalina poliisi. Batugamba ani amanyi ekitundu gundi? Nze mbagamba mmanyi Nateete. Mama wange ali awo Nateete. Era ne mama wange okundaba nga ndi mujaasi Twali tuleese sente zenkugambye ze twatunda mu sabbuuni ne Isirayiri Kabwa tuziyingiza Kampala. Mugamba mama wange ali wano. Mama nambuuza mwana gwe wayingira ddi obuyeekera? Nemugamba tezikomyewo nga ndi mbyambalo. Mama yatoloka ewa taata we eri mu kyalo ali efumbiddwa e Nateete ojja eyambadde ebyambalo by'abayeekera agamba naye mutabani kiki kino ti ate maama siri mulamu. Isirayiri Kabwa n'amubuuzaako ne tusimbula ne tuddayo Emitiana. Kati 28 bweyingira mu barracks bwe babuuza amanyi Nateete ne mbagamba nze wendi. Ne mama wange wali wabeera. Mbangamba okay. Nga batulonda 36. Nga mujja ku police. Nga tujja ku police Nateete. Bukenya wali awo omugenzi Bukenya. Mulabyeko. Ono. Bukenya. Okay. Oyo Ronald Bukenya. Wano nga gwe weebase. Wano nga wano ekyange kiri wano. Kiri kuno. Kiri kino. Wano gwe weebase. Nze neebase wano. Twali twekubya bifaananyi mu kisaawe awo e Nateete. Twakava mu buyeekera. Bino emmotoka ebinene bye baavuganga bye babavuganga. Mwalimu ebumbiro ago mayumba CTU. Kikino UCT. UCTU bitulebe waliwo awo ebimotoka ebyali bimaani awo. Okay? Kakati tutuuka awo Nateete ngimanyi. Twajja ne Lieutenant Kiviri. Lieutenant. By then naye kati alabika yafa kubanga yaddayo e Rwanda eyo. Bw'aba gy'ali fine. Oyo gwe twajja naye okutuuka wa Nateete nga ye mukama waffe. Bukenya nga sergeant. Oyo gwe nkulaze. Afuna lieutenant nga tuli Nateete Bukenya yagifunira mu Lubiri. Oyo Nsibambi nga tuli naye. Nga tuliwa? Mu Lubiri. Mu Lubiri tuli Nateete. Kati tuva awo batutwala wali e Nalukolongo. Awo olaba we bazimbira ebitwe by'egundi bya train. Bya train. Abachina baali bazimba awo. Mu biseera bwe twawambira nga waliwo Bachina. Bwe batujja wano twamalawo emyezi 3 nga Kasirye Ggwanga asula Lungujja. Nga naye buli lwakuba amasasi tugenda tumukwata. Naye nga mukama waffe. Ng'akuba amasasi. Ng'akuba amasasi nga ye bw'anywa omwenge nga tabuka n'akuba amasasi eyo. Naye nga baatuwa okukuuma ekitundu kino mpaka Kyengera. Kati nga mwe Lungujja access eba yammwe. Eba yaffe. No nga tuviira ddala ku Lubiri mpaka wano Kyengera. Ngezo ze territory zaffe. Kati nga mwera mulina okugenda ne muganda. Tulina okugenda wano wali wano nga tusula tutambula. Ne batuwa emmotoka. Obote yali aleese emmotoka Isuzu double cabin. Era ze baatuwaako. Ezaali ez'okukola campaign ye eddako. Kumba agenda. Kumba agenda. Ffe ze emmotoka ze twali tutambula Isuzu. Nze mwatolayo ne muteekako paatulo. Ne mututeekako paatulo. Kiviri bw'avaawo ne tufuna Lwakanuuma. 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 Ali Mbalala wano. Komandanti wange w'empwawa. We Nateete. We Nateete mwatandikira. Oyo akyaliwo mulamu n'essimu mmukubira. Lwakanuuma. Lwakanuuma waali. Mmukubira ne mugamba fende kiki? Nangamba Ssennoga okyali mulamu? Mugamba fende nkyali mulamu. Nkyali mulamu. Kati njagala nkubuulire nti buli gwe nkugamba bw'onooba oyagala ennamba zaabwe nkuwa ennamba n'omukubira. Ono omumanyi? Nti ono omumanyi Muzeeyi Ssennoga? Ajja kukubuulira kiki. Mutabani wange. Kuba kati Lwakanuuma. Kati Lwakanuuma bwe tuvaawo tugenze wali ku Kuleerwe bwe twavaawo ne batutwala mu barracks wa mu Lubiri. Mu Lubiri. Olwo tukyali mu Lubiri. Barracks weeri. Bwe tutuukayo batugamba kati tugenda Ggulu. Tebasooka na omanyi omujaasi tebakubuulirirawo ssaawa z'ogendera wa gy'olaga. Naye mmwe baba tebasooka tubriefinga. Kati batugamba funga muzigo foreign. Funga muzigo siba ebintu byo gwe siba omugugu gwo. Ate buno tukutuliramu. Ojja funga muzigo kuba kusiba ki? Mugugu. Mugugu gwo. Kafaliso, zingiramu akasuka ako. Ate twali tetunnafuna mifaliso naawe. Naye nga tusulanga ponjo bigundi by'oteeka waggulu. Ebijaketi jaketi. Oyerekera. Ne tugenda ku line. Osimba awo n'emmundu yo noki n'omuzigo gwo. Era gye kyaggwera bwe kiti. Nga muli Ggulu. Nga tebannatubuulira. Ssaawa ziba ziweranga 2 loole baziwambye omwo zizze tetulina mmotoka. Bawamba mpambe. Bawamba mpambe. Mugenda twala mujje wano mu barracks nga batutika. Kati ekireetawo akajagalano kutugaana bakazi abayina abakazi banange nayina by then 86 wali ofunye omukazi. Afunye omukazi abayeekera nga batwagala abakazi batwagala nnyo naawe mwajja ne vibe. Abaana basitwago b'ebiseera ebyo kyokka kati abaana basitwago bajja kubaagala. Abaana basitwago b'ebiseera ebyo mwe muliko bavubuka energy nga batwagala. Ne bw'oyita ku dduuka bw'oti ng'ow'edduuka ayagala okuweeyo akantu mwebale kutuwonya basajja. Mwebale kutujja mu basajja. Twayagalwa. Twayagalwa. Enabeerere Nateete abaana ab'ebyennyanja awo bonna nga nze bantikkulira emmere amatooke batuwa ebyennyanja batuwa buli kimu. So nga tuyina ku bwereere batwagala olw'okuba batwagala batukulisa. Nange ndaba struggle eno. So ebintu bino byonna byabeerawo kati bwe tumala okutuuka mu Lubiri baleese emmotoka batutikka tugenda nga batugamba Ggulu. Ate mwagala bamaama bammwe twagala genda nabo nga bagaana. Bwe bagaana naffe ne tukuba enduulu nti tewali tetugenda. Tewali kugenda nga sina maama. Kugenda era kyatwalira Salimu Sale obudde ne bamala okutuula ne bagamba kale mubatwale. Mukazi n'awalampa. N'awalampa n'omusajja n'owalampa zizi toleka wuwo. Bwe tutuuka ew'obulenzi waliwo sheera awo. Communication teyajja kutegeeza b'ebbombo nti waliwo amagye agafuluma baatukwata twasula waawo. Afende jeti yajja ku makya mmotoka zonna zaasulawo kumpi nga 15 nga ffenna tuli awo tuli waggulu teri avaako toyina woddukira tokola ki paka yajja ku makya waggulu paka ku makya. Baba tebabatisse nnyo kwenyega. Baalinga tebatutikka nnyo kwenyega. Kuliko ebintu byaffe kuliko bakyala baffe obuntuntu bwaffe. Kakati ku ssaawa ezo jeti bw'ajja atugamba gaali ziwondoke. Gaali ziwondoke zitandike okutambula. Zitandike okutambula. Olwo zaali nsaawa nga 2:03 ez'okumakya. Ez'okumakya. Twasuzeewo twatuukawo ssaawa nga 4. Ez'ekiro ne babakwata ne babata enkya ssaawa 3 ez'okumakya. Gaali pondoka. Okusiba nga tuliwa Ggulu. Ggulu mu barracks. Twasangayo 13th battalion. Mubadde mu 20th? Tuli mu 20th. Babatutte mu 13. Eri waliyo 13. Yo already gyeri. Kati ffe tuli ba 20th. Okay. Kati aba 20th baleeta 13th e Kampala. Birole bibaleese bikomyawo aba 13. Aba 13. Wow. Tusigalayo. Tulaba olugendo tuli ku lugendo lw'okufuna ekya left.